tukukulisizayo mukumuloko mukama ayongere maaso nga akuwa omukisa mwena tubabuzaako wonna muli yemusinzirira kubanga mulaba Salt TV nga tubagamba tubageza ekiseera kirungi ebisera bya bufuzi, a lot of lousy talk, good talk, bad talk, obusungu, obukambwe buyitiridde, okwevuma kuyitseewo, okwevuma kulinga okwevuma ne tubagamba nti mukama Katonda ajja kubanga abituyisamu kibi nti amachache zigakyali magale abantu consolation bade bagifuna mu church olinga bwemuyitirako adukanagenda nekweka mu church nayogera ne mukama Katonda we fede twanjisebo Dr. Sam Nayamba atukolera ekyokunywa kya mukama Nayamba ekyokunywa kino kigula nusu 10 olwa Uganda ng'okyakisanga ku dduuka erikuliraanya oba supermarket yonna ekuli okumpi nusu 10 weetaaga nga bwe nkugambye ng'akacupa kano kameuzi 3 naye kajja kuyambako kubanga obutofaali bw'omubiri gwo bufuna amaanyi okwerwanako singa oba olumbiddwa ekirwadde kyonna mu mubiri n'olwekyo weemanyiza okunywa ekyokunywa ekya mukama Nayamba obeere n'obulamu okumanya ebisingawo olina kyeweebuuza ku Dr. Sam ogenda kumufuna ku namba zino wammanga zengenda okuwa ne obanga oyagala kufuuka kitonzi kumutegeezaako tifeene ekyokunywa munnange tufuna kitono okusinziira ku bungi bw'abantu abali eno oba okuwabula kwonna kwolowooza nti kwandibadde kukolebwa ku kyokunywa ekya mukama Nayamba naye nga nkujjukiza tikyakakasibwa ekitongole ekyekebejja omutindo mu ggwanga lyattu Uganda UNBS kitegeeza nti ekyokunywa kino kyekyo kiri ku mutindo. Dr. Sam ojja mufuna ku 0780 17 ana 16 oba 0757 56 00 Ye Dr. Sam Nayamba owa mukama Nayamba healthy drink ate banaffe bannabyabufuzi n'abalina business ez'enjawulo abeebuuza nti nkola ntya okumanya ebifa emiwendo oba engeri gye nsobola okulanga mu product yange ku Salt Media bwoti bw'ogenda okukola kwate essimu zino zengenda okuwa ojja kubanga okuba butereevu information yonna gye weetaaga ojja kubanga ogifuna ojja kuba ku 0702 17 eyo ya Airtel 0702 17 kozesa frequency eyo kasangwawo nakazadde waayo 17 kokozesa noyongerako kodi ya Airtel ya 0702 oba MTN eri 0392 17 54 muna business ne muna byabufuzi ayagala okubuukinga obudde obw'okujja okubuulira muka abantu byogenda okubakolera yita ku mikutu egy'ebiri gye nkuwadde ojja kubanga butereevu ogenda maaso n'okubanga otegeera byonna byoyagala okumanya. Okay, twagala okuyingira mu lupapula lw'obusava tumanyi Robert Mitibyana tukumanga nga ayitamu naye katusoka tulugyewo omutwe gugamba nti omuyaga gwa people power tegugenda kubanga gulama tegujja kusigalawo 221 wanagwerako gujja kubanga people power mbuyaga eyo yonna. Omubaka yeewozezaako n'agamba nti baamukutte bubi okwogera kino omukyala Betty Namboze bakireke yakyogera ate kaakati ali mu kibiina kya NUP abamu babadde beebuuza lwaki yagendayo nga yayogera ekyo yeewozezaako n'agamba nti nze nagamba nti mwami Kyagulanyi yeetaaga okukola ekibiina asobole okunyweza ekisinde ekya people power. Ekibiina bakibaawo kijja kusurvivinga beyond that. Okay, we shall discuss that musaawa eno yenyini gitandise people power ne NUP. Okay, yino kooti engeri gyatulikawo okumenya kyaki omundeeba babyogeddeko wano ojja kubanga obisomako bayagala akyali interested mu KCM ndeeba nze nagivaako dda ogwo gwaffe twagukola twazukusa ensi amaaso era abantu batandika okusatira ogenda okubayamba. Abuyindi balina bye boogedde wano nga bagamba nti China ine engeri gye bayisaamu si bulungi ojja kubisanga mu lupapula luno olwa Observer olufumye enkya ya leero. Wano waliwo agamba nti n'empisa eno ey'okuwakanya oba empisa eya opposition Museveni ayinza obutakampeininga oba ayinza obutakuba kalulu. Okay, naye waliwo story enyuma ennyo cracks in Bobi Wine DP partnership abasajja bawandise oluzungu lulungi nga badiscussing ensonga eno nga bagamba nti waliwo yaliyo nga abatunula bano abasajja abagenda mu NUP naye nga tebalina masanyu n'ababuuza banaye nga muli banakuwavu nagamba munange tuli banakuwavu kubanga tewali kicelebrating DP gye tubaddemu emyaka 30 tugisuddewo eno gye tuzze tutuuse naye bannange oyo omukyala bw'atyo goba mu maka
Edye lyasooka bwe liba lyagaana ate bwe nkuwasa ne nkuleeta ewange tojja na nakuyomba munnange oli abadde mugagga nga mpa buli kimu kati ate ggwe. At the unveiling, nakuyo. At the come watch up all the newcomers looked like they had gathered to mourn rather than to celebrate their defection. Era obwo obufumbo tebuwangaala buli kadde obeera buli kigwawo obeera okigeraageranya ku ddya liri eryasooka. So kakati ekintu ekyo bakinogera eddagala nga bukyali bw'oba ozze eri biganja story gisomeeko ekwasa ennaku naye waliwo bakonjedde boogera nti ekyenfuga yakyagulanyi nzibu nnyo akola eno bwati lwaki olowooza kukonjera waliwo omuntu asobola okuvaayo n'akola public statement nga mbanyi nti erimu okukonjera wano waliwo ekibuuzo ekinene babuuzizza nti olukiiko olupya olwa Buganda olwa bannamateeka lunaasobola okukomekkereza ekibbattaka. Okay. Ekibbattaka ate nga oba ekiwamba nga kiganye kireke mwebali kyogaa biyinza okuba nga aba LDU twagala kwerimira njaga wangi biyinza okuba nga aba LDU betwalondo tuyambako okumalawo effujjo ng'ate kakati ne bajja kuyigiriza nga be bannannyini ifiryo. Okay, twagala kulima njaga rajivu lupareria bwatu bwagambye ayagala girima contract twagiwa bannaffe bali ebi Abayisirayiri be bagenda okulima enjaga kubanga bo bamanyi ekyo gikola mu Yerupaleri agenda gikola mu agenda kulima ye abaguza bali bwera bagirima lwaki naffe era ina yayongerwako lwaki tebagirekera bannaffe bali eri abeeri wansi ne bagirima nabo ne bafuna kasente kitegeeza amawulire gaagano amawulire gaagano tugamazeeko wano bawandiise ne bagamba nti bannadp abeegatta ku kibiina ekya Bobi Wine babawandiiseko wano ne bagamba nti si basosoze mu mawanga naye bantu abaliwo okulaba omukisa ogwaliwo oba omukisa oguliwo gwe baagala okubuukira ekyenva ngamba abantu abagala ebyobufuzi abagala nabo okubiyingira mu top level batandikire wano join the Democratic Party now there is virtue kubanga era wano ate tubasabe omukulu Norbert Mao ate mangu delegates day conference kubanga babadde atya bonna okutwala entebe ye bamudduseeko Democratic Party agikulembera Norbert Mao avuddeyo n'agamba nti nate ekibiina kye kigenda kuddamu nate kiyitumuke buto kiddemu kishayininge enebadde party 1 kati mulinde party 2 ichuli party 1 ishuli mwamusanga mwamusoma naye gulo yakoze analogy endala ennungi yagambye nti agenda kuba mukambwe nnyo alinga omusota ogweyubula tomusota bw'ogusanga nga gweyambulamu ekiriba kyagwo ekikadde noyagala olaba obwerere bwagwo ofa kati lipi alinga omusota ogweyubula obukambwe buyitirivu ate akakanya obukambwe bw'abanga tugamba ekibiina kino kisobola okutegekebwa asooke yekompozinge buto it is possible to organize this party ebitutte abakadde yabazimbirako yakubira ku siranda essimu it's possible to organize this party lwaki olowooza kiri generation iyo nebadde olyanze nandibadde president bagenze nate nga nona abadde abogerera bubi jo juzi yagamba Norbert Mao nti Namboza badagala bwa president general wa Democratic Party nena agamba nti emikisa gya Namboze okufuuka president general wa Democratic Party gyenkanira ddala n'egya Namboze okumulonda kuba Miss Uganda nedda sebo olinga agamba nti tekisoboka mulonda kubwa Miss Uganda oli bwe yagambye gwonyonyola mugambye omusajja mukyoli mulango ndimukunyonyola kigambo Miss yagambye emikisa gya Namboze kufuuka president wa Democratic Party gyenkanira ddala owulira gyenkanira ddala Namboze okufuuka Miss Uganda naye ng'ate be yagambye tuli bantu bakulu tulowooza mwakikwata bubi
kati gwe kikutudde mu kifuba nefe twakivudde kudda kikulumidde bwerere mugamba tuli banene walogulire lyobadde onyumyamu ne control room eri ebweru limpe mukuva mu ggwanga erya Mali abantu babadde beegugunga akabanga akawerako nga baagala president alekulire. Waliwo imam ayitibwa Mahmoud Diko gye buvuddeyo yakuŋŋaanyayo kaawa abantu ne batandika okwekalakaasa naye nga ekibeekalakaasiza kwe kuba nti gavumenti yali eyitiriddemu nnyo obulyake obusosoze bwali bungi mu ggwanga ate nga bagamba nti n'engeri emirimu gye gikolebwamu era ne batandikiraawo okwegugunga mpola mpola. Kyaddaaki president atendewaliddwa oluvannyuma lw'okukwatibwamukko n'atwalibwa eyo mu nkambi emu ey'abannamagye yavuddeyo kaakati avuddeyo n'alangirira nti okwagala oba obwagazi bw'alina eri eggwanga erya Mali tebumuganya kuleka muntu yenna kuyiika musaayi oba muntu yenna kufa naye yesuddeyo gwanagamba. Kakati n'olwekyo agambye nti ye kaalekulire ne gavumenti ye yonna agimenyeewo anajja okumuddira mu bigere ajja azimba ekintu ekipya. Ekyo kigamba gavumenti ya NRM nti kuno ku Africa obulyake bwe busukka n'obusosoze abantu beegugunga. That's my statement. Therefore mucekinge obulyake n'obusosoze waliwo neyakaya nenye ennaku ezo naga nti aliwo asinga obubi ayogedde ku busosoze oba bukoze naye ono takikoze mu mirembe ekyokulekulira yasooka n'ayita musajja mukulu nange kyeŋŋamba nti ng'ayagala bakole gavumenti ekintabuli nti obulyake bwe busukka n'obusosoze abantu beegugunga. Ye bwe kyabaawo n'ayita omukulembeze waabwe bakole gavumenti ey'ekintabuli. Ebyo bigattako nze statement yange yaweddeyo dda era mugezi yategedde dda kyeŋŋamba agamba kino tugenda kukikola bwe watya nga kyategedde si gy'otegeeza. That's I'm a literature student. Sauli yake. I'm a literature student. I'm a student of literature. Student wa literature akkiriza interpretation eyiyo. Ontegedde? Nyizo kugamba nti oli wagamba botukano gamba nze mukyala gundi. Nti kitegeeza bwe kiti. Unagane dda yategeeza ekyo. Oli wagamba nze jenno tumukunde. Ntukozese ekyo kyogambye ekiriwo kyabadeko arrest. Nze jeno tumukunde. Nze interpretation yange nagambye mba nasuddeyo demisinde. Kati oli ayinza okugamba kati oli yabuuziza yessebo nkumanyi. Yagambye yessebo nkumanyi naye amateeka ga covid ogamenye. Kati nze ate simunyonyola mateeka kuba ye jeno. Wopyanta oli mu DTZ ate ne weerabira nti eriyo abakutumye genda okole kino order from above. Above oluusi above ebeera ku headquarter muleme kulowooza nti above zonna ena kubeera head of state. Jozi mukyala Lumumba yagamba nti bonna bana NRM abanaamenya amateeka ag'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 bakwatibwe. Eyo mboozi kati oyo interpretation yo gwe abasajja banene wano mu movement n'abakazi n'abakazi abantu banene ali waggulu w'amateeka ebyo byammwe tulina abanene mu size omusajja yatabukidde ku TV ngenda kikatako ekigambo ekyo for the time being yalina right eyogera ekigambo ekyo yekka. Ayatera okwambala esaati ya yero ninamuwa amagezi yandibadde yambalirako black naye yambalirako kaki kyayagala ya identity ye nandibadde simata nga kuliko black gyayagala kati black ya Professor Simeon era kasitolaba black omweteddeko ate nga asiiba wano gwakirese ajagamba omuwala wange aluwa twakugamba nti oyo yekka mutukuvu layisi wa Uganda yayinza okuyisa yagambye eggulo they beat my people ng'omupoliisi oli awo omupoliisi yenna anasangibwa ng'atunulire butunulizi ng'abantu bange babakuba nesi yagikola bagambye kulunda mbizzi naye era waliwo lwe yagamba abantu nti you beat my soldier we yaviirayo n'ebiragiro
ebikugira abakuumaddembe okuba essasi omubiri. Oyagamba osanga abantu nga beekalakaasa genda obatabbiro bagambe bannange okwekalakaasa kimenya mateeka. Ne batandika okukuba kuba essasi mu bbanga. Statement ezo oluusi abantu bazivumirira nezivumula. Kati eriyo yasooka Trump yayogera statement ensi yonna n'egivuma ng'egamba the riots eziwakanya abalwanira abaddugavu Black Lives Matter ntuufu abaddugavu eddembe lyabwe tulirespectinga naye n'agamba but when they start rooting okubba start shooting riots wezakoma tebaddamu kola oliye commander in chief tubagamba nti omukulembeze bwe baba nga atudde abeera mukulembeze therefore oyo byayogera mu bakwate abasajja tebakwatika omusajja balabye yakankana ngono tumukunde n'okuba amagye yagavaamu n'ogera okukwata serving general bakumaddembe nabo batya nnyo luno balimba ne omugamba bwakukwanoga ayogerako n'ono olaba kankuwa ekyo okulabirako na buli kati gundi akyejjusa mukwano gwange twali naye ku Makerere University Grace Twaguma nawe yakola atya yali ali tayalinga naga abana be naye so ya mwenna mu nsonyiwe Kayunga rights yazitandika okwetonda kya yali nsobi ati yali ki yakola bulungi nekitegeza he is still haunted Kayunga rights tezandi baddewo senga Twaguma nawe yakozesa common sense ku scene eyo ku Kayunga bridge Katikiro wa Buganda yatuuka engineer wa Lusimbi namugamba ngenda kulambula kabaka jagenda no crossing no crossing here nanga nteeka ogenda nanga bogenda ngenda kukozesa gwenda kunkakokozesa eki nagamba onganyi kale basi abekiseka tebalinda olwagamba kale eno muliro ne bakoleze bwa kiseka ontegere kigamba therefore what am I saying nti olina okukozesa amaanyigo obwongo ne common sense yo ng'oli ku amagezi amazaale bakutumye genda okwate ani ali mu active kati wetantaluti abana bantu bagamba nti nange era tunokola bwe nga kandi genda okwate General Salim Zale wali ali mu operation wealth creation basusa abantu 200 nga Besigye bamukwata Siberi Besigye era bamukwata Siberi Besigye musawo BESIGYE Besigye musawo and akandwa naho now that's the difference awate obogeze mukyobusosoze kiri kye twali si busosoze tugenda mu kaseera kazibu nnyo actually tukanyweyo omulamu agwaffe nga tulina Robert Mutebi kisoboka okujjawo kitejugira fedde bwakiyise effujjo oba obutabanguko okulwanagana mukaluka n'akajja okwesika ebitogi ebyo byonna okwevuma effujjo general okutwalira awamu naye waliwo eggulu eritayinza kulekayo nga tetunagenda eyo nnyo ku kulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 ebivaayo biraga nti amawanga agakulemberwa abakyala ng'egakutte bendera mu kulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 bwe bageraageranya abalwadde be bafunye n'engeri ekirwadde akawuka bwe kakosezza amawanga gaabwe balabira ddala nti abantu baneeno bakoze mu mawanga ago gegaliwa bagamba nti eggwanga erya New Zealand awamu ne Ireland balina abantu abali wansi w'obukadde 5 naye nga kuba neeno basobodde okubanga bafiirwa abantu 2,000 bokka kakati lwaki musosola Uganda ekulemberwa mukyala batunuulidde embeera Uganda ekulemberwa mukyala batunuulidde embeera we are doing better than them ebyo bya busosoze byammwe bye muliko propaganda w'abazungu I will not buying that. Where is Uganda? Batunulidde German. Where is Rwanda? German ne Bungereza. Nga bafirirwa abantu bameka. Abantu emitwalo ena. Kati ku Eggwanga erya Bangladesh. Nedda nyabo komao. Pakistan.
abakulembeze abakyala biripoti byo bifu bakoze kyamaanyi nnyo okulwanyisa ekirwadde ekya COVID. Uganda has done better. Mugenda tugamba nti Uganda tebwaliyo. Abalwadde be babadde nga bafuna n'okujjanjaba kati Uganda yakafuna cases zimeka eziri alarming. Ddirwa mwagamba nti tufunye abalwadde anti twazistopinga lwakuba tunamukulembere mukyala. Tutunuulira banene abadde ne infections ez'amaanyi ne bajjanjaba abantu ne bawona okuziika ne kugenda bulungi. British propaganda okuziika neo-colonialism ofaananye ofaananye ne Besigye twagala kuyozaayoza abakulembeze Besigye omufaananye otya bwe tubeera n'ekizibu wano nagamba ngenda bawaloopa mu European Union okusingira ddala bagamba nti omukyala Angela Merkel akyabirimu okay to comparinga notice. Yes. Tulaba president atandise okubogola. Tulaba NRM etandise okuwaga. Tulaba people power for the last 2 full year. Ebade etaddeko omuliro. Ontegedde. Actually ngabo twalaba mu togikwatako. Did you watch togikwatako with the keen eye? Abantu babeereyo nga balekana nga balaga ababaka ba movement nga basooka okuba nga basirise. Bwe kyatuka okuba nga kiyita ekikonde ne kivaayo ne beekuba. Ontegedde. Bwe kyatuka okugamba nti bane tukironde bwe twatuuza tebabiriiko bonna ne bavaayo parliament nejjula nefuna overflow era ne balonda ne bagamba ejja kukwatibwako. Ontegedde. Yes. Kati movement ebadde esirise. Commander wayo in chief yabogode. Olunaku lwa weekend I was following with a keen interest, with a keen eye, social media. For the first time Museveni team ye yayiye ebifaananyi ku social media bingi nnyo. Kyokka gudi ebadde ekikolo ekyo okumala mwaka mulamba aba people power NUP kati ebifaananyi bwe bitandika okwevuma kutandika kweyongera kubadde weekuli. Tugamba nti tusobola okubeera mu ggwanga lino ku bigambo bantu bye bakozesa. President yabogode yabatayinza kujja nakikitu abanaki bagamba mbukakamu abegayirire ateese yabadde mukambwe nnyo. Obukambwe okyayinza okubogolera abantu ba people power ne basirika. Omanyi waliwo ekintu kye tulina okusooka okukkiriza. That's one. Na kino kankimalidde leero bireete byogereko lumu. People power bayinza okubeera ku social media nga tebavuma na kuwemula. Ate ennyo na kuvuma kuwemula n'okuvoola n'emikwano gyabwe babavumiramu. Kasuli ayogera akantu konna sitoyasimulamu bubi kenzo babadde bamuse ennaku ezo. Era waliwo neyamuwoninze nti amagye agamu gabadde eigulu ke yabadde wano nti amagye gabadde geebase gabadde off duty naye alinde bajja muwa level. Okusookera ddala waliwo ekintu kye tulina okukkiriza. Bwe ntandika ekintu kankozesa ebibiina ebiriwo. Mwami Kyagulanyi okutandika ekisinde kya people power okukiteekamu eryanyi eryo lyonna ayina ekintu kyayina nga ye mu mutwe mu bwongo abamwetoolodde kye batannaba kutegeera. Mwami Museveni okusalawo okugenda mu nsiko yalina ekintu kye yayina mu mutwe abaasooka okumwegattako kye bataategeera. Bayinza okuba nga balowooza nti baategeera. Era yenga nanyini vision annyonnyola buli kimu. Naye beerayo kyaleka. Naye ate ne mu kunnyonnyola ne waba binnyonnyodde byonna era siyinza kutegeera nga ye bw'akitegeera. Kiringa muwandiisi nze amwerwayita. Nyinza okuwandika karakita nga mulaba mu mutwe naye azannya ng'omulaba ennyambala enneeyisa physical appearance na buli kimu yo neno kiwo omuntu kukizanya ne kimulema. Kyovola banange sikkiriziganya ne kirimbuleta script yo tusooke tugiyitemu tulyoke tukole ki tujyothora. Ago mateeka gabasibirya mu bbwa naye nga ate amateeka geetagisa mu Uganda. Yes. Kakati ne Kano Kizza Besigye okutandikawo FDC yayina ekintu mu mutwe
abamwetoolodde kye bataategeera nti abakulembeze bonna ab'ebibiina by'obufuzi balina ekintu abatandisewo ebibiina bino balina ekintu kye balina mu mutwe nga bagezezzaako okukinnyonnyola ababeetoolodde ne balowooza nti bakitegedde naye ng'ate tebakitegedde oba si kyo balina ekintu kye beesigaliza nga babannyonnyolako bitundu. Nzija ku donation eyakozeseddwa President Yoweri Kaguta Museveni nga tonavaawo awo fedde tekisoboka muntu kwesanga bwesanze ng'alina kyakoze nga how did I get here nakikyantukakoko eyo ebantuuko togiinaako control akalulu olwenesimba kuba president waliwo omuntu gwe nali naye nga tuyita mu kibuga nga bakalangirira nti akalulu kawedde Museveni akawangudde kati waliwo gwe twali naye mmotoka nga awagira nnyo Museveni mwami kibuga yali avuga natugamba tugendeyo ekololo nze mbuze ku bantu nagamba munange ffe tuli kulina bye tulaga nedda kangende ndabe abantu tuwezeeyo bade batujereka nnyo tetuwera netutuuka ekkololo ng'abantu ekisaawe kijjudde ekyekkololo kati n'agamba nzikamunike ti bantu bange munaakima nga biwedde kati ng'emmotoka yasinga oddowa nga mulina muviira nenzigulawo oluggi amenye omutto aveeyo agende egatte mu bantu beffe tusimbule olwagulawo bwe ndi nensimba eweeru abali mabbali g'ekisaawe omuntu aleka nagamba senkubye owulidde ssebo end of the story abaali ne batandika okukiyalinga ne bankwata ku mukono bampaludde kyeyini zigenda zizuka ne bantwazikuza nze nasooka nakyogeranga nnyo mu theatre nze nasooka era nze nali nkikoze okuyimiriza speech ya president 5 minutes more everybody was shouting everybody nga naye mulaba abuuza kiki ontegedde nga ndi mu kisaati nakitereka ekisaati kyange kya white omukulu yali okwesanga nga ntuse ku kituuti nagamba my opponent nagira bwati sebo nsibambi yeyavaawo yali atudde wera we natuula ne mwami kibuka nga tuli naye ninga mwami kibuka this is a mistake president ali busy tuddukewo era nduza agenda okujja amaze okwogera okutubuuzaako nga twayuzizza dda twavuddewo dda otegere kigamba don't you think nti Kyagulanyi ayinza okwesanga vision ewa president agirina kubanga bino byabadde yita ghetto president tukitegeera kati it was not by default yali akimanyi akiruka ekigambo ekyo he ate omusumba abibuulira bulijjo nti bakutuma ekintu nekikulaalirako ye vision abali nayo naye bino ebya NUP olwezatula wansi nagamba tikole kino weeve mweyinza okujja buzibu eti ogenda wange kusindise ngekutusiza awantu wooli ekintu nga House of Prime Ministers International Salt Media nze ni mukungu mu Salt Media nemanyi nti eriko vision bearer nanyini kirooto era afuba nnyo okutunyonyola buli kigenda mu maaso naye kiri mu mutima gwe tuyinza okuba nga tetunakitegeera na bulungi ontegedde kati biri mu bibi akimanyi muyinza okuba ng'oyinza okugenda with commercial reasons ti onatuwa miliyoni 10 nagaa naye ezo teziri mu Yesu bali abantu baffe bajja kuleeta 10 naye lujja kubeera ddaaki 10 naye nga zonna za Yesu nolaba zino nga zandibadde nyangu naganidde no nogamba ate nakunyonyola nga kyekituufu nga 10 olugatta nalwo neluvaamu 10 ate nga zonna za Yesu zirimu Yesu oli akigamba mbuuza kati gwe enfedde okakasa Kyagulanyi yatula wansi nga yesimba kuba president oba MP naga nti agenda kwesimba kuba president mu mwaka guno naga nti ajja kubanga atandise ekibiina NUP nti ajja kigula ku musajja oli gwe sikyajjukira linnya akijemu oba wave busindisi nesanga ng'akoze ekyo ekyokulabirako ngenda kozesa ekyentambula y'olukale
taxi nga tebannaba ku restrictinga muwendo gw'abantu be batwala kulwanyisa COVID-19 naye taxi erina okutiika abantu bameka 14 bwe bateekangamu abantu nga 17 twenyiga namwe twenyiga tugenda kutereerera mu kkubo nga bagamba emmotoka wetandika bweti okutambula ejja creatinga space mujja kubanga musobola okukola ki okwetaaya temufaayo erina kutika 14 mulimu 17 naye bwe tunaasimbula tujja kutereera statement eyo giwulira Mwami Kyagulanyi sikiwa nti yali yaloota nti alikola ekibiina ky'ebyobufuzi naye okubanga already yayingira mu mmotoka oba oli awo n'asangayo ye byalina mu mutwe nti kunyigiriza bantu oba nti si kunyigiriza abantu naye kino nandikikoze n'asalawo ayingire mu mmotoka eno kati emmotoka etandise okutambula oteekwa okutereera olina wootuuse amafuta gakendedde olina okugateekamu ekisinde kya people power okukola ekisinde kino mu ndowooza yange yali achekinga bameka abali nange ku nsonga eno nti ate bw'oba weegendereza bw'oddako emabega gikwateko togikwatako abantu abasinga okujjayo ekikonde bali balina red ono yayongera okumukakasa nga teyali wuwe okay Robert Mutebi ali Nansana twagala okumufuna tuwulire embeera y'ekibuganga bweri have got a very good talk wasotya Robert Mutebi ekwewinza okuba nti totya kugenda ku poliisi ennaku zino abapoliisi babajjako emmundu ne bazirwanira ssebo tubadde twogera ku omukulu Kyagulanyi bino ebigenda mu maaso yabipulaninga oba naye empewo emufuye bufuuyi neyesanga nga bwato bwali tubulire ekyoliko nenekyafu oba osobola kiteesaako kiteeseeko neyanziza nnyo neyanzeege mwena bali mu studio mbalamusizzaako nnyo nnyini ddala nammwe abagenda mu maaso n'okulaba Assault TV enkya ya leero katono nnyo ku nsonga gyempulidde mu kubaganyako ebirowoozo eya Kyagulanyi oba Bobi Wine okulabika nti ate ebyobufuzi bino kyali kyekango nti yakigwamu bugwi oba kyali kirooto kye nze bwe mba mpuliriza n'okutunuulira ate Robert Kyagulanyi oba Bobi Wine n'ensengeka y'ebigambo bye yagamba nti famire yaabwe ya byabufuzi era bw'otunuulira ku baganda be bonna bakulu be n'abamu ku ndowooza ku bato be baali batandika dde emyaka nga giigi emabega okulabika nti bagezaako okuyingira mu ntebe ez'enjawulo ez'ebyobufuzi wano mu ggwanga Uganda era nga oba oliawo wadde nga teyalabikanga nnyo mu kampeyinizi zaabwe naye okiraba nti omusaayi gwo gwalimu ak'ebyobufuzi yali abuliddwa bubulwa turning point gye yali abuliddwa naye nga ne bw'owulira ennyimba ze ezimu zaalimu ako naye nga turning point andooza ye yali ekyamubuze ate nga ne wave mu kiseera ekyo eyinza okuba teyaliiwo akuba naffe bannakatemba n'abayimbi abasinga obungi mu kiseera ekyo naye turning point yagifuna olunaku lumu essaawa emu eddakiika emu baali awo kasangati nga Besigye oba oliawo nzijukira oba yali ava mu kooti nga bamuzaayo nakola effujjo lingi nnyo ng'alimu escalade twaliwo ne Dennis Kasirye bwe nzijukira ku olwo olunaku lwali luzibu nnyo eri abamawulire n'abantu naye bwe yakolamu katemba waawe yali omungi ennyo yagenda okulaba ng'abantu kumpi buli muntu amuwanikira emikono buli muntu amugamba yeggwe ekiseera ekyo kyaliwo nga kanti nti abakamujja mu parliament ng'ekifo kiri vacant kati ndowooza ye bwe yalaba omwagaanyi ogwo n'agamba nti ekiseera kyekino naye mu kujja era ekiseera kyekyo ekiseera kijja nga ekiseera kyekyo atalowooza nti kirimutuusa ku ttutumu lyaliko kubanga ye yayagala bwagazi ajje agezeseemuko era ojjukira waliwo okwebuuza kungi nga FDC yagala kuleeta naani awo ne batandika okufuna okusika omuguwa era Besigye wadde gwe yaliko ku lunaku olwo n'agamba nedda bw'ayalaba ng'afunye ku sapooti eyo n'agamba nti nja kutandikira wano nja kweyimirizaawo era ndowooza mwami Ssenkubuge omanyi bagamba nti amagezi ttaka ekulamu yeebuuka kati ye bwe yalabanga oba oliawo sapooti erabika ejja kubaawo n'agamba nti sika FDC nsobola okwetengerera era bwe byajja bwe bityo ne DP n'agamba nti nedda kaŋŋende nga nze nvuganye mu mbeera emu oba endala tunalaba ebintu bwe binaatambula kati yawo bwe yalozaamu awo mu kukampeininga nga buli muntu kumpi awagiraye
embeera negenda ng'ekula ekintu ne kigenda nga kikula mu musaayi gwe kikula paka we yagenda mu palamenti naye nga ekyo kijjeewo amaanyi ge yalaga mu Kyaddondo nga ali mu campaign ne we yawangula ate ago gamulowoozesa nti oba oliawo atajja kukoma ku ekyo kyokka ajja kubanga yeeyongerayo. Nzija mbagamba nti ye muntu kumpi abantu ebitundu 60 ku buli 100 mu Uganda gwe basula naye oba gwe babeera naye mayumba gaabwe nga bayita mu music we. Kakati ekyo kyo kyatandika okumuwa ettutumu mpola. Jukira nti mu kusooka na bino ebimyufu tebaabirina nedda bakozesanga ekigambo kimu nti eno yessaawa oba bakozesanga ssaawa. Kati engombe eyo enjogera eya eno yessaawa gye bakozesa mu campaign n'okulonda kwabwe okwa Bobi Wine nga tannaba na kufuna bya people power naki kwaba wannyo oba oliawo ettutumu ng'abantu beesanga bwesanzi buli omu agamba munne eno yessaawa. Kati eno yessaawa kyatandika okutambula mu bantu mu ggwanga lyonna nga buli muntu akikozesa asi mu kampeyini zokka naye n'ababbi abaali nga bagenda okubba nga bagamba eno yessaawa tukikole noono agenda okukola ki eno yessaawa. Kakati engombe eyo n'etandika okutambula. Kati wakati mu ngombe eyo okutambula byagendanga bikula mpola kyalenga najja twebereremu na biki abantu abavubuka amaanyi ge bakozesa n'obuvumu bwe bakozesa ku lunaku lw'okulonda ku lunaku olwo ndujjukira twalukavalinga live okuviira ddala saawa ng'emu paka saawa nga 4 olaba nti abantu bakuuma akalulu nga bakozesa engombe egamba nti twebereremu. Kati ne wajjawo n'embeera ey'okulaba nti abantu basobola okwekuumira akalulu kaabwe era bakakuuma abavubuka bakola efujjo liyitirivu nnyo tebakkirizanga mbeera yonna yakubba kalulu. Kati netwebereremu eyo nayo nejja wakati mu eno yessaawa. Kati ne wajjawo weevu ey'abavubuka mpola eraga nti basobola okunoonya akalulu basobola okukalonda ate basobola okukakola ki okukakuba. Kati awo era kampeyini we zaatandikira nti mufune endagamuntu. Kakati ettutumu eryo lyajja lyezimba mpola. Bino ebyatogikwatako bagikwateko bya jjojjo wano ng'ettutumu litandise okulayika nti likula. Kati ettutumu bwe likula nga waliwo weevu eyo eyajjawo eyo eya by elections ez'enjawulo ezaali mu bibuga eby'enjawulo ezo ekyayamba nti ezisinga zaali mu bibuga ne bagenda ne baswipinga Jinja nga Jinja East ne bagenda ne baswipinga eno ewa abasaalirwa ne batandika okuswipinganga ebifo ebyo ebyalinga vacant mu biseera ebyo era nga olaba nti amaanyi weegali. Poliisi yamuyambako okumuwa amaanyi nti buli we yalaganga nga bagezaako omutangira naki ekyo kiba kimuwa amaanyi naye ate buli we yalaganga yabeeranga ne masses. Kati awo buli kimu ne kitandika okula awo people power netandika okuzaalibwa paka kati ku kye tuliko. So kiyinza okuba nga tekyali nnyo mu birooto bye mu kiseera kino naye bwe yagwa mu kintu ekyagwawo obugwi n'agamba nti kisoboka era nga bw'omanyi nti bw'okkiriza mu kintu oba oliawo osobola okutuuka w'otuuse. Bwe yalaba nti kisoboka n'agamba nti sijja kubanga nkoma wano. Ekyagenda okufuna mu kyokkola ekibiina kya NUP kwe kuba nti bw'anaaba aleesa ababaka abawerako mu palamenti n'ebiringa ebyo ekibiina kijja kukula kijja kufuna bakivujjirira kijja kufuna asobola okubeerawo kati nga si mubaka wa palamenti naye nga sijja muyita lead of opposition naye nga alinga abeefugisi bwe babadde naye ng'afuna akasente international community n'ebiringa ebyo. So keko ka submission ke nandyagadde okuwa ku nsonga gye mubadde oba oliawo muteesako mu studio naye ekindeese enansana kati kankigendeko nakyo aneyanza nnyo neyanzeeke nzizeemu okubalamusaako abandaba nammwe abali ku Soul TV nammwe abali mu studio. Ekindeese enansana olunaku olwaleero kwe kubatuusaako butya olunaku bwe lwakedde si mu nansana mukka naye olw'okuba nti emboozi esinga obunene eva wano nansana era eri wano ku poliisi kyekindeese wano tutandulule n'ensonga endala ezibaddewo mu Kampala n'emiriraano. Wano ku poliisi we tuli essaawa zino poliisi y'e Nansana nga bw'ogenda mu maaso n'okugiraba ekikoze amawulire kwe kuba nti poliisi eno mu wiikisi 2-3 nnya eziyise bakoze omulimu gw'amaanyi okukwata ababbi ababba mmotoka. Era ekyenjawulo ekiriwo era nga bwe mwalabye mawulire gaffe omunyo okusatu nti twakozesezza n'ekigambo ekigamba nti ababbi b'erungujja bongedde okulumya ababbi b'e Nansana naye ng'ekyatwogezezza ekyo nti Nansana ebadde emanyiddwa nnyo okubeera ennyo n'ababbi naddala ababba mmotoka naye ku mulundi guno ab'erungujja baabayiseeko ne bongera okulumya ab'e Nansana batya nti bava erungujja mu bitundu by'erungujja ebyo Kosovo wawa ne bajja ate emmotoka ne bazibba e Nansana ne bazitwala erungujja. Poliisi olunaku olweggulo yakutte ababbi abasoba mu 5 nga bano beegassa ate ku kabinja ak'amaanyi ennyo era
nga nako kava Lungujja ke yakwata gye buvuddeko control room Kalebu ndowooza ebifaananyi ebyo abibalaga naye nga abakwatiddwa babadde babba emmotoka ez'enjawulo kati zino zonna zetubalaga ze zimu ku mmotoka poliisi ziyanunudde ate nga ekyagenda maaso n'okununula zijja ne zibbibwa mu bifo eby'enjawulo babbako wano ku municipal council emmotoka wali ku Kyennabweru bagenda babba mu bifo eby'enjawulo bwe basanga emmotoka nga oli agisimbye awo ajjukira nti abantu mu kiseera kino abamu abeekweka bwekweso genda mabaala kati bano bababaza nti kati ayingidde ate tagenda kuvaayo kati ne basimbula emmotoka ne bazitwala ababba abo abazibba mmotoka zino abava mu bitundu ebya Lungujja era nga babadde babbye emmotoka ezisoba kumpi 20 naye poliisi y'e Nansana yakoze omulimu gw'amaanyi ng'eduumirwa TDPC operations Brian n'abakulu abalala ku poliisi eno ne bagenda maaso n'okulabika nti emmotoka zino bazikutte ne bakwata n'ababbi abo be mulaba naye ekyenjawulo era ekiriwo ekitwogeza nti abeerungujja balumizza ab'e Nansana ababbi beerungujja bayita ababbi b'e Nansana kulitalaba ne bajja mu Nansana ne babba mmotoka zaamu n'ababbi b'e Nansana ne bayambako poliisi okunoonya ababbi beerungujja ababazinze mu zooni yaabwe okubabbako mmotoka kaakati kye twategeddeko nti ababba mmotoka zino bazikozesa emirimu 2 oba 3 bwe baba nga tebagitemyetemye gitwala oba oli akuzitunda mu speya kye bakola bazibbiramu ente babba ente mu byalo ne bazisalasala kati mmotoka zino ezakwatiddwa ezimu kubanga olaba nkadde tezirina nnyo katale koyinza kwogerako zitikibwamu ennyama y'ente neeretebwa erungujja we wali omusajja asinga okubeera omubbi ennyo ow'ente era nga nzijukira mwaka gwali gwa 2010 bwe watyo era poliisi yamukwatako nga akumpi abbye ekiralo ky'ente Kiramba ng'azisibyawo nga ewa maaso ga mukulu Edward Sekandi kakati omusajja oyo akwatibwa kooti ne zimuta kati oyo alina ekibinja kyakozesa alina departments mu kibinja kye alina ababba mmotoka alina abavuga mmotoka alina ababba ente alina abazisalira mu nsiko alina abatambuza ennyama alina buchazi z'ennyama ezitunda ennyama enzibe ku nte z'ababbye n'ebiringa ebyo kakati kano ke kabinja poliisi y'e Nansana oboolyawo nga bayambibwako abannaffe aba flying squad abakiyingiddemu oluvannyuma ke batandise okusaanyaawo era abo be mugenda maaso n'okulaba ku SOT TV be bamu ku babbi ababadde mu kabinja kano babba mmotoka bw'ebanga mpya nga bagifunye bulungi eyo bagenda maaso n'okugitunda bw'eba nkaddekadde oba bw'eba nga tesobola mirimu gyabwe nga bagitema speya nga bagenda maaso n'okutunda speya ye mbeera ebadde eno racket ebadde nnene nnyo nnyini ddala ne bagenze bagisaanyaawo kye nategeddeko nti mukama waabwe tannakwatibwa eggulo bagenze ku search enaakulabye ne bagenda ku search era mu bitundu eby'e Kosovo n'erungujja ne babaako bye bafunye ebintu ebimu bye babbira mu mmotoka babeera nabyo ate nga oboolyawo babiwa bamalaya b'ennamugu ab'enaakulabye kubanga basula mu loogi abasinga kaakati bwe babba mmotoka kati ng'eno gyogenda maaso n'okulaba UAH Premio eyo bagibiddemu laptop n'ebirala kaakati ne basula mu loogi enaakulabye era nga eyo ebyo bye babba babikwasa bamalaya bwe bagenda maaso n'okukuuma ebintu bye baba babbe naye poliisi yakoze omulimu gw'amaanyi era ekindeese wano kugisiima akabinja kano ko etandise okukasatulula naye ekibuuzo kiri nti ye nannyini bizinensi eno abbisa abantu mmotoka n'ebiringa ebyo n'agenda maaso n'okubbiramu ate ebintu by'abantu ebirala ye banaamukolera kikubanga we bwazibidde eggulo nga tannaba kukwatibwa era ekyenjawulo ekiriwo era ekindeese Nansana ekyokubiri kwe kuba nti Kinyana Mpindi na wano wendi poliisi ey'e Nakule yagenze maaso nekwata ababbira mu takisi omuli n'abakyala era bakuumirwa kati ku poliisi y'e Nakule ne takisi eri ku poliisi y'e Nakule emize egy'okubbira mu takisi agyeyongedde nnyo nga tuvudde mu lockdown emize egy'okubbira mu takisi agyeyongedde nnyo mu kiseera kino nga tuvudde mu takisi mwe abalabi baffe aba SOT TV era twagala obbagamba nti obubbi obw'okubbira mu takisi bweyongedde nnyo nnyini ddala mubeere begendereza si mukazi si musajja si mwana si muvubuka takisi gy'olinyeemu manya nti oba oliawo muliraano awo ayinza obutabawera mukwano gwo bw'oba olinyeemu weegendereze babba ebintu amasimu babba laptops babba ebintu entwala y'abantu yonna gye baba nabyo naye ekisinga obukulu ne ssente bazibba kakati era poliisi mu kitundu kino yatandise operation kubabbira mu takisi jjukira nti babadde nnyo ku Northern Bypass ate ng'ekibinja kyabwe abakikulira bava ku Kibuloka Nsana kakati awo wali poliisi y'e Nakule ku Kibuloka abakutte abamu kubabbira mu takisi ne takisi ezimu ze babbirako weziri wali ku poliisi nakyo twagadde abalabi baffe aba SOT TV tukibabuulire nti oluvannyuma lwa lockdown ebimu ebibadde tebiriiwo bizzeemu okubba motoka kuzzeemu kubanga abantu baziragajjalira bayingira mu bifo nga tebirina parking olw'okutya okubakwata ne banywera eyo nga tebamanyi ki kiri ku motoka zaabwe
nansana babadde babba nnyo motoka okutuusa poliisi lwe yayimukiddemu nekwata ekibinja ekyo. Akasembayo akabaddewo ssaawa nga 4:5 ez'ekiro, kano kabadde ku masiro g'e Kasubi. Wabaddewo obaoliawo ensasagge ey'amaanyi, abalina omulangira omu gwe baziikudde oluvannyuma lw'okutunda ettaka Samuel ne bamuleeta ebisigalira bye. Kaakati abantu be ne babireeta ku masiro ag'e Kasubi ne babisuula awo ne babeerawo akasatiro k'amaanyi. Era mu kiro ekyo kyennyini nalabye nga bannaffe abakuuma Ssaabasajja Kabaka n'okola ku nsonga za security yawo wonna ate bagenda maaso n'okujja mu maanyi amayitirivu, naye olw'okuba bano babadde n'ensonga ebintu batandise bikwata kintu kikulu. Abadde baleese ebisigalira ebyo n'ebisigalira byonna babitutte ku poliisi e Kawaala obudde bukye balabe bwe batunuulira ensonga ezo. Ebyo byonna bibaddewo mu kiro ekikeesezza olwa leero. Abali mu studio byebyo omuzinda alondoza kangu baddize naye chairman we bwayiso oyo eyajje emundu ku musirikale owa poliisi. Poliisi yategeezezza nti ye bamukutte ogonno musango gubeera munene nnyo era tetumanyi gye bigenda koma, naye emizeejo egy'okulwanyisa poliisi aba traffic n'abalinga abo agibadde gyeyongedde kubanga oba oliawo n'eddembe lingi nnyo. President bw'ayogera agamba abantu balina eddembe lyabwe okukola ABCD. LDU bwekola kino nti ate bakoze ensobi. Kati abantu badde batandise okutwalira amateeka mu ngalo ku basajja bano abakuuma abantu n'ebintu byabwe, naye nga twakitegeddeko nti oyo ate ye bamukutte chairman eyaddiisa aminze omusirikale wa poliisi mu kulonda kw'abavubuka. Charles James Senkubuge naye Fedi Nabwera okujjako nga mulina kye mwagala naye mbanga temulina kye mwetaaga okuva sayidi yange munzikiriza omuzinda lungu baddize ate ntanule ku bigere tugende ku mirimu gya SWAT media ebirala. Tweyanziza nnyo ka Samarako kotuwadde, weebale nnyo, weebalire ddala, weebale nnyo, weebalire ddala. Fede owumbawumba ku byayogedde byonna. Akamondo k'ababbi too bad oba too good babeera nga batasoka okabreakinga abadde bakwata violence ekubagana n'abapoliisi. Ekimanyi lwaki kapoliisi kalabika nga kanafuyiziddwa nnyo. Poliisi erabika ngenda efuyiziddwa nnyo. Poliisi esigala poliisi eringa kanisa tereka kanisa. Kati ekyo abamu kye balina mu mutwe oli bwe kimuyingira n'agamba ako kasirikale. Obusajja buubwo obusajja bwa poliisi bupupi buubwo balina n'amannya ge babatuuma agali eyo, naye byonna mu byonna omulonzi alina kyalina mu mutwe. Yoli vision bearer gwe twogeddeko, omulonzi alina kyalina mu mutwe, eyeesimbyewo alina kyalina mu mutwe, omukuuma ddembe alina kyalina mu mutwe. Kati akatyabaga kaliwa waliwo yagamba Kyagulanyi alinga Katonda yamuleeta tetiyavaawo fenna Katonda ya nekiyamuleeta okukola yakyogera naye nze sijja kukyogera. Buli muntu sekinnoomu Katonda yamuteeka waalina okumuteeka, olina kumanya kubanga yali okulaga nti ambition ye yali tennakula, yali teyeesimbyewo mu kalulu. He had not lost. Ontegeera by election gye yawangula akalulu kali kaakaggwa. Omuntu yali ayagala okubeera member wa parliament yandibadde nawagezezzaako nobanga bamukubye babakoze batya but he did not participate. Amazima agakaawa ge gano bannayuganda bagamba bakoowu. Obukoowu bwabwe buliwa wano. Juzi wabalaba reaction yaabwe ku kulonda abakiikirira abakadde aga bonna bakadde abatukulembera kakatukole tutya kati bakoowu. Ekitegeeza nti essuubi balina mu bavubuka, baali banoonya omuvubuka anaavaayo bamuwa obuwagizi. Njagala okebere ku bonna bonna abaavaayo okugamba nti bagenda vuganya ku bwa president, geraageranya emyaka olabe ani gwe bandiyimiridde naye. People are desperate, they just want change. Oli bw'omubuuza, bw'obuuza omuntu lwaki ogenda kulonda Kyagulanyi, lwaki ogenda kulonda Mwami Besigye, lwaki olonda General Tumukunde, lwaki nze njagala nkyukakyuka oba etya nze njagala nkyukakyuka. Abamu bagambe nti katulonde Mwami Museveni tulabe ate enkyukakyuka empya gy'agenda okuleeta. So mbufunze nti abantu bakoowu, omuyaga ogw'okwagala abavubuka bakwate mu kintu. Mwami Kyagulanyi yeesanga nga ye muvubuka aliko, ye fresh blood mu politics. Kyova olaba nti kati alina following, tukyamutestinga. Mwami Kyagulanyi akyali mugole akadde kano, kyonna kyakola omukyalo omutuufu. Ebintu by'omwami byonna byonna abyezza mu myaka 2 egisooka. Ate abakujjukujju talinda 2 mu mwaka ogusooka byonna abamaze okubyezza nga 45, kubanga oluvannyuma lw'emyaka 2 you lose out. Oba tokyalina kyoyogera bamulamu bamaze okutegeera buli omu nga oyo wampisa mbi tazaala takola atya. So kakati Mwami Kyagulanyi mu politics akyali very fresh, talina data yonna ali political gwakoze
obuwagizi akyalina alaze nti alina omutima ogwagala abalala gyagenda obbakubira akalulu bonna bawangula okujjako Hoima gye baabakuba gye bagamba nti baababba n'omusajja Kasese wali abadde mukambwe temumulabye gagamba wano wa FDC abadde musajja mukambwe ennyo naye amaanyi ga Honorable Kyagulanyi kati tugenda galaba after kalulu oba kale after kamyufu k'ekibiina kye abanaawandulwamu mu kamyufu tebaakole bya FDC Kasese byekoze nti tujja bwa Namunigina bajja kujja so that is the confusion mpunzika ngamba ntya omulonzi alina kyalina mu mutwe eyesimbyewo alina kyalina mu mutwe omukuuma ddembe alina kyalina mu mutwe akati abaga kali wano abamu abalina bye balina mu mutwe baagala tukole exactly ebibali mu mutwe ate nga nange nina ekindi mu mutwe omulala alina ekimuli mu mutwe ayagala anjigiriza nteekemu ekyo ekimuli mu mutwe kyemba ntambuliramu ne bwe mba sikikoze nga ekyo kyennyini nnyini kakati ate abalala abalina ekibali mu mutwe bo baagala babeere nga be batiitiibi nga babatiitiibya okusukkuluma ku balala keeka akavuyo ketwolekedde mu kalulu k'omwaka ogujja naye mpunzika ngamba nti naawe olina ky'oyagala manya nti nange nina kyenjagala leka kunyigiriza nnyo nga nawe bw'otayagala kunyigirizibwa nse nabwire ndi Webusitema mu disitulikiti y'e Busia mbaheesereho mwebale okubanga mubona omunyuku ekyuli Salt Media mwebale okuyidaha effujjo mu Republic of Uganda lifuuse effujjo ebikolwa eby'obutemu n'obukambwe byeyongedde abantu yes obunduza bwe bayita obukoowu abantu beekumako omuliro abantu baliwaayo abaana baabwe that has been here for some time that's an act of being desperate byatwabirayo mawulire gaffe wano munawayo omwana we bagende bamusadako nti afuna obugaga Morgan alina kyadifendinze wano katono nnyo kankayiseewo agamba nti bo aba people power oba NUP tebavuma wabula mbu they are angry banyiivu kakati ebyo ebigambo bye bafulumya biraga bunyiivu they are just angry people but they don't abuse abantu oyogera ekigambo ng'okikoze in good faith nfo kyoli okuteesa naawe n'akuvuma buvumi oba mwagala mu ssente oba muwase oba biki oli musiru oli mugwagwa tolina magezi kakati nze kugambye I'm giving you my opinion nina kyenjagala kyekyo kyenjagala I'm giving you ate fe aba literature oluusi njogera ekigambo to generate debate yes abantu batidde okuba kukibogera ku nsonga eno n'okanyugayo akantu akali controversial abantu bazuukuke bakogereko enseregere ensi bweyimiridde bakuvuma buvumi naye ffe abaluddewo tumanyi nti ekivumo tekimenya gumba eyo excellency Yoweri Kaguta Museveni balingana kosa ekigambo ekigenda okunvumisa kankyebalabe naye ate tokambuwala nnyo at this moment kakkanako aba people power nammwe mukakkaneeko kana akalulu tugenda kusigalawo nga kawedde abamu bali bayambala engule abalala nga badde mu ofiisi zaabwe gye badde bakolera fena engule tujja kuzambala ene Museveni bwaba ayambadde akulembere eri abazambala eri abalondebwa abaminisita abapya kajewo omuntu ono Kituze the drink ekyokunywa ekyakaziwa ekitongole ekikebe gy'omutindo gw'ebintu mu ggwanga ekya UNBS kiyitibwa Kituze the drink akolebwa mu katiko muhane ne green tea ng'era bagamba nti kirina emigaso mingi omuli okuziyiza kansa omuli okugogola emisuwa n'okwoza obutwa mu mubiri n'emigaso emirala nfaafa juice ono ali mu kacupa ka mezi 13 agula nusu 10 zokka Kituze the drink ali mu maduka gonna ne supermarkets mu Uganda omusubuzi musange mu kikubo oba ku factory yaabwe eri ebukyenyi bakubire ku simu 0787304531 ne 0787305009 Kituze healthy drink have a healthy life sigenda kubanga nsukawaawo effujjo tubegayiridde terijja kutuwanguza kalulu mukamba abampera omukisa bye bye